Mikono gyange mwenna erinnya lyange nze Kasibante Brian. Twala omukisa guno okwebaza mikwano gyange abasobodde okumbeerawo mu bulamu bwange. Nebaza nnyo nga siyinza kumenya wadde omu ku omu kubanga mu bulamu abantu aba basobodde okubeerawo baba bangi. Chairman Gamba, Jawadu Ntanda, bana Isaac Kukkiriza, Honorable Nasuna Jessica n'abalala bangi nnyo buli asobodde okukwatako ku bulamu bwa Brian okutuuka wano we buli. Mbeebazizza nnyo, mbeebaliza ddala. Nebaza nnyo emikutu gy'amawulire egy'enjawulo gye nsobodde okukolerako ko nga Omukozi. Nebaza nnyo Radio Karufama y'eryantonde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwasobola okulabika nti mwambeererawo. Nebaza nnyo Buyambe FM ye yandeeta. Nebaza nnyo Abakarufama, Mukalaza Agustini, Kauma Kumada, Enosi Kiyombo Mwesije, mwebaze Donoziyo, bambi n'abalala staff yonna. Nebaza nnyo abakulu abakozi ku Radio Lwenge FM, mwebale. Nebaza abakulu ku Bukote FM, mwebale. Nsembyayo nnyo abakulu aba Radio bwa Kamuswaga, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbagaliza Uganda ennungi, mbagaliza ekiseera ekirungi. Uganda nolwankubadde nti ffe abamu tujja kuba tetukyagirimu, naye abagenda okugibeeramu tubeebaza okusigala nga mugyagala, twebaza okusigala nga mumanyi obwa Kamuswaga bwa Kooki, abaagala obwakabaka bwa Buganda nammwe weewaawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli muntu okukyawa munno kya bulabe, okukyawa munno tukyawe nnyo okukyawa. Omuntu asiga obukyayi mu mutima gwe oba akuwalanya omuntu mukyayire ddala. Nebaza buli gwe nasobya ntwala omukisa guno okunsonyiwa. Nange okusonyiwa abansobya tekimala, naye mbeetondera nga mbeegayirira nti buli gwe nasobya nsaba onsonyiyibwe. Benkoledde ebirungi, Mukama alibimpeera empeera, ate besitakoze bulungi mu nsi weewaawo. Tetumanyi ddi lwe tuliva mu nsi, tetumanyi butya na kiki kye tulina kuyitamu, naye mbeebaza nnyo, mbeebaliza ddala abasobodde okulabika nti mubeererawo Brian Kasibante n'okumanya nti Brian mu nsi mwali. Omukama Katonda abakuume, buli omu kyayagala akikuwe, naffe gye tuli batulaze, Mukama atuwe ebirungi.